وسلم وسلم آله به أجمعين. Napenda marungi tukatenda ni Allah subhanahu wa ta'ala yeka tuwali chilala chitendebwa na matendo marungi nga maju okujja kweka Allah subhanahu wa ta'ala tumusaba Allah jalla jalaluhu asokusasira n'emirembe ku nabbi waffe Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam n'abantu b'enju ye ne basahaba be n'abakkiriza bonna ila yaumi ddin. Tugenda kutandikira wenyini we twakoma attamam fi ahadithi ahkam, wetugenda okutandikira biidhinillah olunaku olwaleero. Naam, saba batusomere ku hadithi gye twakomako biidhinillah, then tutandike. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللسامعين وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الفطرة خمس: الختان والاستحداد وقص الشارب وتقليم الأظفار ونتف الإبط. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الفطرة خمس: الختان والاستحداد وقص الشارب وتقليم الأظفار ونتف الإبط. متفق عليه. حديثي إباكو أبو هريرة عبد الرحمن بن صخر الدوسي رضي الله عنه من جت ليو الفطرة خمس إبي أبو بومبوا بدي بيتان إن جت ليو فاغامبا نتي إريمو أوكولاغا نتي bino bitaano omubaka alayhi salatu wassalaamu byagenda okumenya mu hadiisi eno byebyobubumbwa byokka, teriyo birala okuggyako bino. Enjatula eyo alfitratu khamsun, ebyobubumbwa biri bitaano. Naye hadiisi eyo erina enjatula endala egamba nti khamsun min alfitra, bitaano bya mu bubumbwa. Enjatula eyo khamsun min alfitra, bitaano bya mu bubumbwa, yate nejja netulaga nti bino ebitaano mubaka alayhi salatu wassalam byayogerako mu hadithi eno si bye ebyobubumbwa byokka, wabula ly ebyobubumbwa ebirala, naye bino bye bimu ku byo, bino bye bimu ku byo. Era enjatula eyo eya khamsun min alfitra yenjatula esinga okubeera entuufu, yenjatula esinga okubeera entuufu. Siri mu kugamba nti eno si ntuufu, aa, nayo ntuufu era eri muttafaqun alayhi, naye eri esinga okubeera ki? Esinga okubeera entuufu olw'ensonga nti ate yo erina ahadithi endala ezigijulira nga muzo mwe muli hadithi ya Aisha eddako oluvannyuma lw'eno. Hadithi ya Aisha eyo yo ate egamba nti ashrun min alfitra, kumi bya mu bubumbwa, kumi bya mu bubumbwa. Nekiba nga kitegeeza ki nti bino ebitaano omubaka alayhi salatu wassalaamu byagenda okwogerako mu hadithi ya Abu Hurairata si bye ebyobubumbwa byokka, eriyo n'ebirala ebitali bino, naye bino ebitaano biri mu byobubumbwa, biri mu byobubumbwa. So eyo ensonga lwaki tugambye nti riwaya eri egamba nti khamsun min alfitra yesinga okubeera entuufu biidhinillahi subhanahu wataala okusinziira ku ashawahid. Twalaba ekyobubumbwa ekisookera ddala omubaka alayhi salatu wassalam yatugamba mu hadithi eno nga nakyo ye alkhitan, okutayirira, okukomola, era ng'ekyo
twakinnyonnyola nti kyogerako ebigambo bingi, barakallahu fikum. Kye nsuubira nti bangi mummwe bye twayogera ku nsonga eyo mukyabijjukira. Olunaku olwaleero tugenda kutandikira ku wal istihdadu, wal istihdad, wal istihdad. Ekyo kye tugenda okwogerako biidhinillah olunaku olwaleero. Sekarafa, ngenda kusumbuwa olwaleero inshallah, era mbadde nkusaba okkirize nkusumbuwe okusumbuwa kwogenda okufunamu empeera, barakallahu fiik. Alistihdad, omubaka alayhi salatu wassalaam atugambye nti kya mu bubumbwa. Ekigambo bubumbwa twakinnyonnyola, abaaliwo mujjukidde era twali bwetaavu bwa kuddamu kinnyonnyola. Naye alistihdad kirimu ebyo omubaka alayhi salatu wassalaam bye yagamba nti bya bubumbwa. Alistihdadu kye ki? Alistihdad nga Imamu Nawawi rahimahullah bw'atugamba mu sharhu Nawawi sekarafa, ojja kunyambako onkeberere mu sharhu ya Imamu Nawawi ku sahihi ya Imamu Muslim. Imamu Nawawi rahimahullah yagamba nti alistihdadu huwa halqu al'ana. Ekiyitibwa alistihdad, ojja kukeberera ddala hadithi eno yennyini tuliko. Yagamba nti alistihdadu huwa halqu al'ana. Alistihdadu kwekwemwa mu bitundu ebyekyama, kwekwemwa mu bitundu ebyensonyi. N'agamba nti wasummiya alistihdadu istihdadan, era ekikolwa kino kyayitibwa istihdadu. Ekikolwa kino kyaweebwa erinnya erya istihdadu olw'ensonga nti nno omuntu bw'aba yeemwa mu bitundu bye ebyekyama akozesa alhadida wahiya almusa, akozesa ekyuma mu kwerongoosa mu bitundu ebyo ebyekyama, nga n'ekyuma ekyo kyakozesa yejjirita, nga n'ekyuma ekyo kyakozesa yejjirita. Seko otuuseewo? Naam. Ebannange nze amaaso galabika gaafa, oba kitangaala kye kingi. Naam, wasoma watya? Nonya we yatandikira ku istihdad al-ulama Ebigambo ebyo sikusaba bikwata byonna mu mutwe, naye njogeddeko bye nzijukirako. Aha, wano waggulu, wano wano waggulu, wano wano waggulu waggulu agambye nti wallahu a'lamu wa amma al-istihdadu fahuwa halqu al'ana summiya istihdadan listimali lhadida wahiya almusa. Agambye nti ekiyitibwa alistihdadu fahuwa halqu al'ana. Alistihdadu mu riwaya endala, nga ne riwaya eyogerwako ye riwaya ya Aisha gye tugenda okulaba oluvannyuma lweno, omubaka alayhi salatu wassalaamu ekikolwa kino ekiyita halqu al'ana, yekiyita halqu al'ana. Halqu al'ana kwekwemwa mu bitundu ebyensonyi, kwekwemwa mu bitundu ebyekyama, ekyo kibayita halqu al'ana. Wabula mu riwaya eno ya Abu Hurairata omubaka alayhi salatu wassalaamu yakiyita istihdad, omubaka alayhi salatu wassalaamu yakiyita istihdad. Imamu Nawawi yatugamba nti summiya istihdadan, ekikolwa ekyo ekyokwemwa mu bitundu ebyekyama kyayitibwa istihdadi listimali lhadidati, olw'ensonga nti omuntu bw'aba akikola akozesa kyuma, wahiya almusa, nga n'ekyuma ekyo yejjirita. Ejjirita kyekyuma omuntu kyakozesa ghaliban, ebiseera ebisinga obungi nga yeerongoosa mu bitundu bye ebyekyama oba ebyensonyi. Akukategerekese bulungi? Ebirala tugenda kubyeyongeza mu maaso awo okusinziira ku bwetaavu bwe tunaaba tubirinamu. Ebigambo ebirala
ebiri awo mbadde nsaba tubitereke tubikuume kubanga tugenda kubyeyongera biidhinillah okusinziira ku bwetaavu bwe tunaaba tubirinamu. Kye tubadde twagala wano ye definition ya istihdad. Istihdadu kyeki? Istihdadu huwa isticmaalu alhadida, kwe kuba nti nno omuntu akozesa ekyuma wahiya lmuusa nga n'ekyuma ekyo yejjirita fi halqi maadha fi halqi anatihi, nga yeerongoosa yeemwa mu bitundu bye ebyekyama oba mu bitundu bye ebyensonyi. Sekarafa ngendiraako mu Fathul Bari sharuhu ya Imam Ibn Hajar Asqalani rahimahullah ku sahihi ya Imam al-Bukhari, tulaba ate ye yaarafa atya ekigambo kino al-istihdad. Naam. Imam Ibn Hajar Asqalani rahimahullah teyawukana nnyo na Imam An-Nawawi mu kunnyonnyola ekigambo istihdad. Teyawukana naye mu kunnyonnyola ekigambo al-istihdad. Agambye nti nno walmuradu izalatu shari anha wa abbara bilistihdad liannahu alghalibu استعماله في إزالة الشعر وليس في ذلك منع إزالته بغير الموسى والله أعلم. وروى بتاني كده وروى بتاني كده بتاني كده ونوقر ون إيه أي تستعمل أي تستعمل الحديد وهي الموسى. وهي ماذا؟ الموسى. والمغيبة. والمغيبة بضم الميم وكسر المعجمة بعدها. المهم أقام الإمام ابن حجر رحمه الله نغنيو نيولي تشيغامبو استحداد agambye nti walmuraadu n'ekigendererwa ate siko bigyewo walmuraadu n'ekitegeezebwa mu al istihdad oba mu halqu lana nam nimuza yesingako sheeka nam walistihdadu bilhai lmuhmalati istifcaalun min alhadid والمراد به استعمال الموسى في حلق الشعر من مكان مخصوص من الجسد قيل وفي التعبير بهذه اللفظة مشروعية الكناية عما يستحى منه إذا حصل الإفهام بها وأغنى عن التصريح طيب والذي سكت يظهر أن ذلك سكتكم نعم معه أقام ينتي والاستحداد بالحاء المهملة استحداد nga ha تري كوكاتي nga ha تري إتالي كوكاتونيز أقام ينتي استعمال استماذا استفعال كويرا كوي أم بيسا تشينتو من الحديد nga وي أم بيسا تشي nga وي أم بيسا إيشوما والمراد به الاستعمال والمراد به استعمال الموسى في حلق الشعر من مكان مخصوص يعني ايش تجيزه مو الاستحداد وكمان تو مونتو يي امبيسا اجيريتا او ابا مو جبايتا اكيريتا في حلق الشعر من مكان مخصوص وكمان تي نو يموا انفيري موجيفو اتش ماني دوا او بيتشي سبيشال من الجسد او كوبا كومبيري كوي ومونتو كمان تي نو يي امبيسا اجيريتا neyemwa enviiri okuva mu kifo ekimanyiddwa okuva ku mubiri gwe ekyo ekikolwa kye kiyitibwa al istihdaadu. Ekyo ekikolwa kye kiyitibwa al istihdaad, omuntu okweyambisa ejjirita neyemwa enviiri okuva mu kifo ekimanyiddwa ku mubiri gwe. Agamba nti qiira wa fi ttabiiri bihadhihi llafdha mashruiyatu lkinaya, kuba nti nno ekigambo ng'ekyo kyeyambisibwa babeera bali mu kukulaga nti kya mu ddiini kikkirizibwa omuntu okuba nti nakozesa kinaaya
omuntu okuba nti nakozesa kinaaya amma yustaha minhu ku ebyo ebintu ebikwasa ensonyi omuntu akkirizibwa okuba nti nno yeeyazikayo ekigambo n'akikozesa ku nsonga naye ng'ate ekigambo ekyo kwakikozesereza sigeme makulu gaakyo ekyokulabirako ng'oli bw'anaagamba nti omwana yasalidde wali ebyayi ekyo ky'abeera akoze kibayita kinaaya okusalira wali ebyayi kyali mu kutegeeza kirala so ng'ate n'ekigambo ky'ayogedde kitegeeza kirala singa oba olondodde amakulu gaakyo amatuufu ekyo kyebayita kinaaya ebyayi ebimanyiddwa bibeera ku bitooke kati obagamba nti omwana yasalidde wali ebyayi bw'oba ng'otambulidde ku makulu gennyini ag'okungulu ogenda kutegeeramu nti omwana yagenze mu lusuku n'aggyayo ebyayi n'abisalira wali ntegerekese bulungi naye wabeerawo amakulu ag'omunda amakusike nga beeyambisizza bweyambisa byayi ng'ekigambo naye ng'ate mu byayi bategeeza kigambo kirala kati eddiini yaffe etukkiriza okweyambisa ebigambo mu kifo ntegerekese bulungi mu kifo ky'ebigambo bye twandibadde tukozesa mu eddiini yaffe etukkiriza okweyambisa ebigambo mu kifo ky'ebigambo bye twandibadde tukozesa singa ebigambo biri bye twandibadde tukozesa biba nga bitukwasa ensonyi nga bigambo bya nsonyi okitegedde ekigambo ekyo ntera okuwulira olumu Sekakyeyune nga agamba nti musajja mukulu na stretchinga musajja mukulu na stretchinga ekigambo ekyo aba akyeyambisizza nti musajja mukulu naye nga musajja mukulu tategeeza omusajja yennyini aba alina ky'ategeeza kirala si musajja mukulu yennyini ekyokubiri oku stretchinga aba tali mukutegeeza nti musajja mukulu yeegolola bw'ati aba alina ky'akutegeeza nga ekigambo kino musajja mukulu na stretchinga akyeyambisizza olw'ensonyi ezimukutte okuteekawo ekigambo kyennyini ekituufu kyeyandibadde ateekawo kati omubaka alayhi salatu wassalaamu yakozesa istihdaadu nga akikozesezza nga kinaaya olw'okukwatibwa ensonyi okuteekawo ekigambo kyennyini ekiki ekituufu ekyandibadde kikola kitya ekyandibadde kiteekebwawo ntegerekese bulungi agamba nti idha hasala al ifhaamu biha wa aghna an tasrihi kasita kiba ng'ekigambo mu kukikozesa amakulu gategeerekeka ne tuba nga situlina bwetaavu bwakuba nti nituleeta ekigambo ekiri dairekiti ne tuba nga situlina bwetaavu bwakuba nituleeta ekigambo ekyennyini ekituufu kyetwandibadde tukola kitya kyetwandibadde tuleeta nam seeka agenda maaso tuwulire والذي يظهر أن ذلك من تصرف الرواة وقد وقع في رواية النسائي في حديث أبي هريرة هذا التعبير بحلق العانة وهذا في حديث عائشة وكذا في حديث عائشة وأنس المشار إليهما السلام عليكم ورواه بدأك وعليكم السلام بيكسيمون سيكم بدأك سأقول قدام تولي أجمنت والذي يظهر أن ذلك من تصرف الرواة وقد وقع في رواية النسائي في حديث أبي هريرة هذا التعبير بحلق العانة وكذا في حديث مرواية اندارا اتشغامبو مرواية أبو هريرة اتشغامبو باتش ريتانغا agamba nti halqu al'ana wabula riwaaya abu hurayrata radiallahu anhu gyayogerako si eno riwaaya gye tuli mu kulaba wano kubanga mu riwaaya eno ya abu hurayrata nabbi agambye nti wali istihdaad ntegerekese bulungi wali istihdaad kati riwaaya abu hurayrata gyategeeza ate yondala emu sahihu lbukhaari mwokka ngaomubaka alayhi salatu wassalaamu yagamba nti nno minalfitrati halqu al'ana wa taqliimu ladfaar n'agamba nti wanatfu libdi eyo yaleeta ebigambo bisatu byokka eri mu sahihi bukhaari teri mu sahihi bukhaari ne musilimu wabula eri mu bukhaari mwokka era mu riwaaya eyo omubaka alayhi salatu wassalaamu yayogera ebigambo bisatu byokka yagamba nti min alfitrati halqu al'ana wa taqliimu ladfaari wa natfu libdi kati mu riwaaya eno gye tulina erimu ebitaanu ate munabbi salallahu alehi wasallama yakozesa al istihdaad naye nekijjira mu riwaaya endala ya abu hurayrata radiallahu anhu
nga tebakozesa istihdadi muyo wabula nga tebakozesa hal qur'ana kati obagamba nti al istihdadu kyekimu ne hal qur'ana ebyo bigambo bibiri bitegeeza kyekitya bitegeeza kyekimu wabula lwaki wano bakiyise al istihdadu bakiyise al istihdadu olw'ensonga nti omuntu waba yeerongoosa mu bitundu ebyekyama ebyensonyi yeeyambisa ekyuma mu kwerongoosa mu bitundu ebyo nga n'ekyuma ekyo yeki yejirita ntegerekese bulungi nga n'ekyuma ekyo yejirita ghaliban wabula ng'ekikolwa kyennyini ekituufu erinnya lyakyo kiyitibwa hal qur'ana okwemwa mu bitundu ebyo ebyensonyi oba bye tuyita ebyekyama seeka ndowooza ebisigadde tujja kuba tubyeyongeza insha allah tujja kuba tubyeyongeza awo tovaawo waliwo ensonga gye tujja okuba nti no tujjawo oluvannyuma so tumaze okunnyonnyola n'okulaba al istihdaadu kye ki tumaze okunnyonnyola n'okulaba al istihdaadu kye ki era nitugamba nti al istihdaadu kye kimu ne hal qur'ana ebyo bigambo bye bimu hal qur'ana kye ki mu luganda hal qur'ana mu luganda kwe kwerongoosa mu bitundu ebyensonyi mu bitundu ebyekyama ekyo kyoyita hal qur'ana istihdaadu kye ki al istihdaadu kwe kweyambisa ekyuma nga weerongoosa mu bitundu ebyo ebyekyama nga n'ekyuma ekitera okweyambisa nga omuntu yeerongoosa ekitera okweyambisibwa nga omuntu yeerongoosa mu bitundu ebyo yejirita oba abaganda abamu gye bayita ekirita ntegerekese bulungi ekyo kye makulu g'ekigambo al istihdaadu katugenda kunnyonnyola al'aana kye ki al'aana kye ki era nga mu kunnyonnyola al'aana waliwo faayida gye tujja okuggyawo gye njira okubagamba oluvannyuma lw'okuba tumaze okunnyonnyola n'okutegeera al'aana kye ki tugenda kunnyonnyola al'aana kye ki barakallahu fikum tutegedde al istihdaadu ne tutegeera hal qur'ana kati twagala tutegeere ma hiya al'aana al'aana kye ki barakallahu fikum seeka awo wennyini we tubadde imaamu ibini hajar rahimahullah yannyonnyola ekigambo al'aana yannyonnyola ekigambo al'aana yagamba nti almuraadu bil'aana almuraadu bil'aana al'aana kitegeeza ekitegeezebwamu al'aana ash-sha'ru alladhi fawqa dhakari rajuli ze nviiri ezimera waggulu w'obwereere bw'omusajja wa hawalaihi n'ebyo ebyetooloddewaawo n'ebyo ebyetooloddewaawo ebyetooloddewaawo ategeeza ki nazzi kuno twaziyitanga empitigo nazzi kuno twaziyitanga empitigo kati enviiri ezimera ku bwereere bw'omusajja n'empitigo ezo zibayita al'aana ezo zibayita abamu si tokiwulirangako anti kati mwe muli baganda abajja obuzzi era wekyobola kiŋŋamye nti nazzi kuno okitegedde kati mwe muli mu baganda abajja obuzzi naye nga mwasanga ekyo kye twogera barakallahu fik naam wa hawalaihi wakadha ash-sha'ru alladhi hawalai farji almar'a era n'enviiri ezimera ku bwereere bw'omukazi ezimera ebbali w'obwereere bw'omukazi ezo nazo ziyitibwa al'aana ezo nazo ziyitibwa al'aana kati al'aana si bitundu bya nsonyi si bwereere bwa muntu wabula al'aana zibeera enviiri ezimera ku bwereere bw'omuntu sawaauni omuntu oyo musajja oba omuntu oyo mukazi kati okusalako enviiri ezo ezimera mu bitundu ebyo ekyo kyekiyitibwa hal qur'ana ekyo kyekiyitibwa hal qur'ana oba kyetuyise al istihdaadu oba kyetuyise al istihdaadu wabula istihdaadu kikozesebwa ng'omuntu yeeyambisizza kyuma okulongoosa ebitundu ebyo wabula singa bateyeeyambisizza kyuma eitha ng'akoze natifu nga enviiri ezo akuddewo nkuule tazimweddeewo bumwa wabula ngaazikoze eki azikuddewo bukuusi nga bwe tugenda okulaba
obokuba nti nno akozesezza wakisi nga bwe bamukozesa ennaku zino bateekawo wakisi then n'akalirawo bwamala okkalirawo nga basika enviiri ezo nga zikola ki nga zivaawo ne wakisi oyo abadde ateereddwawo kati singa mubeera mukozesezza nkola ndala okuba nti nno mwejjako enviiri ezo okuva mu bitundu byammwe ebyekyama oba ebyensonyi nga temukozesezza kyuma ekyo tekiyitibwa al istihdaadu wabula tukiyingiza mu halqul aana so al istihdaadu specifically kyeyambisibwa ku muntu akozesezza ekyuma okwerongoosa mu bitundu ebyo ebyaki ebyekyama oba ebyensonyi nsubire nti nno akonako tukategedde bulungi barakallahu fiikum okay tumaze okutegeera al istihdaadu kyeki tutegedde halqul aana kyeki tutegedde al aana kyeki tutegedde al aana kyeki oluvannyuma lwokuba nti ebyo tubitegedde barakallahu fiikum Seka bil ikhtisar esebo al istihdaadu kukozesa any metallic shaving method naye ngaokozesa metro any shaving method ngaokozesa metro exactly halqul aana kwe kusalako enviiri ezo ezibeera mu bifo ebyensonyi using any method metallic or not Yes, barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Ensonga yeyo yennyini. Yeyo Then yennyini. al-aana tu ze enviiri zennyini ezibeera mu bifo ebyo. Barakallahu fik. Jazakumullahu khair. Abaffe. Ma hukumu halqi al-aana. Omuntu okwemwa mu bitundu ebyo ebyensonyi ebyekyama. Kiramulwa kitya wabula nga situnnaba kutuuka waawo nga situnnaba kutuuka waawo abaffe enviiri ezimera mu addubu sekarafa kavuunule emabega mukubo enviiri ezimera emabega mu butuuliro abaffe nazo ziyingira mu al aana enviiri ezo nazo ziyingira mu al aana olw'ensonga nti Ibn Hajar al Asqalani rahimahullah bw'abadde atunnyonnyola al aana atugambye nti z'enviiri ezikola zitya ezimera nam ku bitundu by'omuntu ebyensonyi musajja oba muki oba mukazi ezo enviiri ezimera mu bitundu bye ebyekyama ze ziyitibwa al aana naye abaffe enviiri ezimera mu dubur emabega mu butuuliro bw'omuntu nazo ziyingizibwa mu al aana okwanukula nti ensonga eyo abamanyi baajaawukanamu ebigambo biri bibiri abamanyi abamu bagamba nti enviiri ezo ziyingira mu al aana zibalibwa mu al aana zibalibwa mu al aana era nga abamanyi aboogera ekigambo ekyo be bamanyi abahanafiya ekyo kigambo kigambo mu bahanafiya bagamba nti enviiri ezo ziyingiramu العانة إيرا إتشيغامبو إيشو إتشيغامبو شايمام بن حجر الأسقلاني رحمه الله نياغا من تنفيري إيزو زين جرامو العانة إيرا ekigambo kya Imamu Nawawi rahimahullah bashafiiya naye agamba nti enviiri ezo ziyingiramu al aana mu bumanyi bw'omulembe guno ekyo kyekigambo kya sheekhe Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah era kyekigambo kya Ibn Baz rahmatullahi alayhi
كي تشيغامبو تشا الشيخ صالح الوحيداني رحمه الله، كي تشيغامبو تشا الشيخ صالح الفوزان رحمه الله تبارك وتعالى، وبلا الشيخ محمد ابن صالح عثيمين رحمه الله ياليت التفصيل ياليت التفصيل كون في ريزو ازمزه مدبو اما في نزو زبالي ومعانا وبندا ابن عثيمين رحمه الله تاينا تشيغامبو تشيمو talina kigambo kimu ku nviiri ezo nga bwe tujja okulaba ebigambo bye insha Allahu tabaraka wa taala. Naye abo bemmenyeeko abalala bo ekigambo kyabwe kiri kimu ku nsonga eno nti enviiri ezo nazo ziyingira mu kiyitibwa alana, nazo ziyingira mu kiyitibwa alana era ne bagamba nti nazo zitwala obulamuzi bwe bumu نحلق العانة تجينا كل أبو برام زبا حلق العانة كلا مرات تيجي يوم تو كوير ونقول سامو يتون دويبيو كتي أما ماني وانو بقى أمان إنفيري زميرا ما بيجا مبطولي ربو مونتو نزوزي تو أبو برام زبوي بومو نفيري زو زميرا نام مبطون دويو مونتو بياتي بيتش أما سكارا فا مبدين كسبون كبير مح غاتتنا بكوفاو وانو مسنا بكوفاو كجينا تو ولا لا agamba ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah wansi wano embasa erabidde wansi wano ekigambo kiwe kiri awo agamba nti wakadha sha'ru alladhi hawalai farji almar'a wa nuqila an abi al-abbas ibn surayj annahu sha'ru an-nabit hawla halqati ad-dubur kijibwa ku abu al-abbas ibn surayj yagamba nti alana zenviiri ezimera haula halqati dubur nam emabbali w'enkulunguliro y'obutuuliro bw'omuntu sekarafa abazungu bagiyita batya ekigambo kye bakozesa nga kinene bagiyita anas kati enviiri ezimera emabbali w'enkulunguliro w'enkulu wa round about y'obutuuliro ezo enviiri ezo ezimera awaawaawaawo Abul Abbas ibn Surayj rahimahullah yagamba nti enviiri ezo nazo zibalibwamu alana n'agamba nti fatahassala min majmuuci hadha istihbaabu halqi jamiici ma ala alqubuli waddubur bwe tugattagatta ebyo byonna tujjamu ekigamba nti nno nam kiri mustahabu kikyagalibwa kikubirizibwa omuntu okuba nti nno yeemwa enviiri zonna eziri ku bwereere bwe ezimera ku bwereere bwe n'ezimera emabega mu butuuliro bwe nga tumaze okugattagatta ebyo byonna tugamba nti nno yustahabu halqi jamiici ma ala alqubuli waddubur kikubirizibwa omuntu okuba nti nno yeemwa enviiri zonna ezimera mu bitundu bye ebyekyama n'ezo ezimera mu butuuliro bwe wa hawlahuma n'enviiri ezimera okwetooloola awo awo zonna enviiri ezimera okwetooloola awo wetumenye era nazo kikubirizibwa okuba nti nno omuntu akola ki omuntu azeemwako bannanga kategerekese bulungi akagamba kukategerekese bulungi naam tugende sheikhe mu hashiyatu ya imam at-tahtawi rahimahullah imam at-tahtawi al-hanafi tulabe abahanafiya bogera batya ku nsonga y'enviiri ezimera mu butuuliro bw'omuntu abaffe enviiri ezo nazo tuzibaliramu al-ana mu mbeera nti omuntu waaba yeemwa mu bitundu bye ebyensonyi ayina n'okwemwa enviiri ezo ezimera mu butuuliro bwe hashiya ya imam at-tahtawi rahmatullahi alayhi aha agamba nti wassunna fi halqi al-ana an yakuna bilmusa ekiri sunna omuntu wabanga yeerongoosa mu bitundu ebyo ebyekyama akozese ejjirita ekiri sunna
omuntu bw'abanga yeemwa mu bitundu ebyo ebyekyama akozese ejjirita liannahu yakwiya olw'ensonga nti nno ejjirita eno eyanguya mangu omulimu ogwo, omulimu ogwo egwanguya ng'ate omuntu takoseddwa. Wa aslu sunna yataadda bikulli muzirin lihusuli lmaksudi wahuwa nadafa, n'ekikolo kya sunna kwe kuba nti nno sunna eno etuukirira singa omuntu abeera akozesezza ekintu kyonna ekisobola okumuyambako okuba nti nno aggyawo enviiri ezo okuva mu bitundu ebyo ebyaki ebyekyama, olw'ensonga nti nno ekigendererwa mu kuba nti omuntu yeerongosa mu bitundu ebyekyama gy' enviiri ezimerayo huwa nadaafa, okuba nti nno omuntu abeera muyonjo. Ekyo kyekigendererwa ekikulu. Kati singa aba akozesezza ekintu ekyoa kyonna ne weeba nga si jjirita n'aba nga yeeyambisa ekintu ekyo ekitali jjirita okwerongosa n'okwema mu bitundu bye ebyekyama, ekigendererwa ky'obusiraamu, ekigendererwa ky'okuba nti nno obusiraamu bwakubiriza omuntu okwerongosa mu bitundu ekiba kikoze kitya, kibeera kimaze okutuukirira era kibeera kivuddeyo. Ntegerekese bulungi? Wabula waliwo enjagala nze okutuuka. Agambye nti nno thumma al'ana, ekiyitibwa al'ana hiya sha'r allazi fauqa dhakar, zenviiri zoolaba waggulu w'obwereere bw'omusajja, wa hawalaihi, n'enviiri ezo zoolengera ku mpitigo, wa hawalaihi farujiha, n'enviiri ezimera emabbali w'obwereere bw'omukyala, wa yustahabu izalatu sha'ri dubur, era yustahabu kyagalibwa kikubirizibwa izalatu sha'ri dubur, omuntu okuba nti nno yeemwa yeggyako enviiri ezimera mu butuuliro. Lwaki? Khawfan min an yuallaqa bihi shay'un min annajaasa, ng'enviiri ezo azeemwayo olw'okutya nti ziyinza okukwatirako obukyafu alkharija, obufuluma okuva mu kifo ekyo, obukyafu mu kiseera nga bufuluma okuva emabegawo buyinza okukwatira ku nviiri ezo. Kati olw'okutya nti obukyafu buyinza okukwatira ku nviiri ezo ne busigalako, y'ensonga lwaki nti obusiraamu bukubiriza enviiri ezo ezimera emabega mu butuuliro bwo nazo okulootya, nazo obeere nga ozirongoosaayo, obeere nga oziggyayo. Fala yatamakkan min izalatihi bilistijmar, obukyafu buno bukwatira ku nviiri ezo oyinza obutasobola kuba nti nno obuggyawo nga okozesa istijmar, ng'okozesa amafunfugu oba toilet paper oba ekibifaanana. Ntegerekese bulungi? Bana yetegerekese bulungi. Naam. Kati abahanafiya era ekigambo kye kimu ekyo ojja kisanga ne mu ashiya ya ibuni abidin rahimahullahu tabaraka wa taala, nga naye alaga nti nno omuntu okuba nti nno yeemwako enviiri ez'emabega ekyo nakyo kiri mustahabu, era nga naye alaga nti enviiri ezo ezimera emabega mu butuuliro bw'omuntu nazo ziyingiramu al'ana. Tukirabye nga Imam Ibn Hajar rahimahullah akyogera, era ne tulaba ne Imam At-Tahtawi ng'akyogera mu hashiya ye, Imam At-Tahtawi musajja muhanafi, era ne Ibn Abidin rahimahullah ekigambo ekyo nakireeta mu hashiya ye ate nga naye musajja muhanafi. So amasabu g'abahanafiya gagamba nti nno enviiri ezo ezimera mu dduburu mu butuuliro bw'omuntu nazo ziyingira butereevu mu kiyitibwa al'ana. Era ekigambo kye kimu ekyo kye kigambo kya Imam An-Nawawi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, nga bwe tujja okukisanga mu sharhu ye ku sahihi ya Imamu Muslim. So ate abamanyi abalala bo bagamba nti nedda enviiri ezimera mu dduburu mu butuuliro bw'omuntu teziyingiramu al'ana. Enviiri ezimera mu butuuliro bw'omuntu teziyingiramu al'ana. Era ekigambo ekyo kye kigambo ky'abashafiiya, era ekigambo kye kimu ekyo ky'omwami subhanallah Ibnul Arabi rahimahullah, ekyo kye kigambo kye
era chechigambo cha alfakiha chechigambo cha alfakiha nga imam ibn hajar asqalani rahimahullah bwatulaga shekhe nkeberamu fathul bari tunonyemu ebigambo ebyo biidhillahi subhanahu wa ta'ala tubiramu fathul bari tunonyemu ebigambo ebyo Useka waliwo wenyini we tubadde munansonyi bannanga okubazunza naye nga bwe bityo bwe birina okusomwa mugume emitwe gibazuzumbe tusome Fathul Bari wenyini we twabadde abanaye munsonyi wewe waliwo abadde ankubidde Fathul Bari la ilaha wenyini we illallah twabadde Otuuse Museka. Kiriam tulabe. تقدم الكلام على حديث جابر ولأنه الغالب كده تلاقي باب ندة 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 انت دامو ابن العربي والفاكهة المؤلف تتكلم ابن العربي أنا ندة ندة وانو وينيني وكبير لو ساكن ونوالي الاستحداد وقول ونوالي الاستحداد وشغال ميتو وينشيرينجيرا ساتشينجا ابن العربي والفاكهة بيبو ساتشينجا من فتح الباري وشتاكد تشغال بيسيكا نعم سيب والفاكهة شيخ عبارة تجدك كده sijjukira kigambo naye nga ababiri aba ababiri ninga yabasomako mu Fathul Bari omu Ibn Hajar rahimahullah abaleeta okulaga nti bo ensonga y'okuba nti enviiri ezimera mu dubur tezigwa mu halukul mu alaani ولابيو وانساو انجيب كلا بري وانو وين انت وتسوكا وكاتسوكا تسمعو تلابي وفوق الفرج وقيل لكل فخذ رك وكذا قال ايه اها بيبي بينيني بيبي بينيني وقول ولي ندبا وقال ابو بكر ابن العربي شعر العانة اولى الشعور ب وانو وين تتالي كلا ولي ابن العربي وقول تاني كلوان وقال أبو بكر ابن العربي
نعم أغنت. وقال أبو بكر ابن العربي شعر العانة أولى الشعور بالإزالة. ابن العربي رحمه الله قام تنفيذ زميرة مبيرة ربو منتو زنفيري إذا كانت لدى فيتش سوكا ومنتو زاساني دوكومنتينو يمواكو ومنتو زاساني دوكومنتينو يجيكو لأنه يكشف ويتلبد ويتلبد فيه الماذا الوصف وين سوغا تنفيذ يزو زيكويكا obuchafu amakulu nti obuchafu bwekweka mu ki bwekweka mu nviiri ezo ezimera mu bitundu by'omuntu ebyekyama bikhilafi shaari lipi okwawukanako n'enviiri ate ezimera mu ki ezimera mu nkwawa z'omuntu qala agamba ibnu larabi rahimahullah wa amma halqu ma hawla dubur naye ate okwemwako enviiri ezimera kurawunda abawutu y'obutuuliro bw'omuntu yagamba nti fala yushrau سيكرا فابونولا فلا يشرعوا ايجو سيتشا بوت سيتشا سيتشا بوت كام بسلام سيتشا مديني فلا يشرعوا تشري كوف جوليزي وكذا قال الفاكهي إربواتني الفاكهي ويقام في شوه العمدة ويرانيو نوليش تبي تشري العمدة أنه لا يجوز كذا أنه لا يجوز قال كان تشيكو لا تشيكيا تشيكيريز وأكواتي نومودي مواكو enviiri ezo ezimera ezimera mu butuuliro bw'omuntu kadha kadha qala walam yadhkur lilmanhi musnadan bwatu bwe yagamba naye teyaleeta bujulizi bwonna teyaleeta bujulizi bwonna bulaga kuziyiza kwe bunywezaawo kuziyiza kwe ntegerekese bulungi walladhi stanada ilayhi abu shama qawiyun naye ekyo abu shama kyeyeekwatako kyeyenywezaako nam kyo kirimu ki kirimu kumbavu kati kyokugambye nti nno ensonga y'enviiri zino ezimera emabega mu butuuliro bw'omuntu abamanyi nti bagirina mu kigambo kimu baayawukana abamu nga bagamba nti enviiri ezo ezimera mu butuuliro bw'omuntu nazo ziyingira mu kiyitibwa alaana bwe tuba tunyonnyola alaana tubeera tutegeeza enviiri ezimera mu bitundu by'omuntu ebyekyama bw'aba musajja enviiri ezimera ku mpikigo ntegerekese bulungi n'enviiri ezimera emabega mu butuuliro bwe ezo enviiri ezo zonna ziyingira mu kiyitibwa alaana ziyingira mu kiyitibwa alaana era abamanyi aboogera ekyo bagamba nti nno obulamuzi bw'enviiri ezimera mu butuuliro bw'omuntu bwe bulamuzi bw'enviiri ezimera ku bwereere bw'omuntu ntegerekese bulungi so ng'ate ekigambo ekyokubiri nga kye kigambo kya Ibnu Arabi rahimahullah era nga kye kigambo kya Imamu Lfaaki rahimahullah bo bagamba ababiri abo n'abalala ababeegattako nti nno enviiri ezo ezimera mu butuuliro bw'omuntu ate zo teziyingira mu aliki teziyingira mu alaana abo wonna tubadde tuli mu kunnyonnyola abaffe alaana kye ki tulabye alistihdaadu ne tunnyonnyola halqu laana bwe tumaze ne tunnyonnyola alaana alaana kye ki tugamba nti alaana abamanyi abamu balaga nti z'enviiri ezimera ku bwereere bw'omuntu bwokka wamula enviiri ezimera mu butuuliro bwe ezo tezikola zitya teziyingira mu laana ate bo abamanyi abalala ne bava ne bagamba nti aa ekiyitibwa laana z'enviiri ezimera ku bwereere bw'omuntu era n'enviiri ezimera mu butuuliro buki mu butuuliro bw'omuntu ndowooza bannanga wategerekese bulungi barakallahu fikum tugenda kulaba hukumu halqi laana kiramulwa kitya omuntu okwemwako enviiri ezo ezimera mu bitundu by'omuntu ebyekyama njagala tutambulire wamu bwobanga osigalidde owanika ku mukono ne tukulaba inshallah asigalidde owanika ku mukono ne tukulaba okwemwako enviiri amakulu kyabwateeka oba kya sunna oba kiri haramu oba mustahabu oba barakallahu fiik okwemwako enviiri mu bitundu ebyekyama nga bwe tunnyonnyodde abamanyi baayawukana mu bulamuzi bwakyo abamanyi baayawukana mu bulamuzi bwakyo abamanyi abamu bagamba nti okwemwako enviiri mu bitundu ebyekyama ebyensonyi kiri sunna kiri sunna era ng'ekyo ekigambo kya jumuhuru kye kigambo ky'abamanyi abasinga obungi
bagamba nti okwemwako enviiri mu bitundu ebyekyama kiri sunna, si kya bwatteeka. Era ng'amanyi aboogera ekigambo ekyo beesembesa obujulizi obugamba nti omubaka alayhi salatu wassalaamu yagamba nti khamsun min alfitra, bitaano bya mububumbwa. Ate nga twakiraba nti alfitra abamanyi abamu bwe baali bakinnyonnyola, bakinnyonnyola mu kuba nti nno sunna nkola ebintu bitaano sunna, bya sunna eri abantu bonna. Era ebintu bino bitaano yali nkola ya bannabbi bonna abaakulembera n'abo abajja mpaka ku nnabbi waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kati abamanyi ne beesembesa hadithi eyo okulaga nti n'ebintu bino si bya bwatteeka wabula bya sunna. Ntegerekese bulungi. Era ne beesembesa n'ekigambo ekirala ekyokuba nti nno mu riwaya ya Aisha omubaka alayhi salatu wassalaamu yagamba nti ashirun min alfitra, kumi bya mububumbwa. Mwebyo byamenya omubaka alayhi salatu wassalaamu ekumi eby'omububumbwa mulimu ebimanyiddwa nti bya sunna si bya bwatteeka, mulimu ebimu ebirimu nga bimanyiddwa nti bya sunna si bya bwatteeka. Nga ki? Nga ghuslul barajim, ghuslul barajim okwoza ebiseera bino nga bwe tujja okukinnyonnyola insha Allah, okwoza ebiseera ng'omuntu abadde ali mu kufuna buwuzu, okwoza ebiseera ng'omuntu abadde ali mu kufuna buwuzu. Ekyo omubaka alayhi salatu wassalaamu yakireetera mu bintu ekumi eby'omububumbwa naye ng'ate kimanyiddwa nti ekikolwa ekyo si kya bwatteeka muntu kuba nti nakikola ng'abadde afuna obuwuzu, wabula kyaki? Kya sunna. Kakati bw'abanga omubaka alayhi salatu wassalaamu ekikolwa ekyo akireetedde mu bintu eby'obubumbwa ng'ate ekyo si kya bwatteeka, kya sunna, aba ali mu kutegeeza nti na bino ebisigadde byayogeddeko mu hadithi eyo nabyo si bya bwatteeka, bya sunna. Ntegerekese bulungi. Wabula ekigambo ky'abaana abamanyi, ekigambo ky'abaana abamanyi kirimu obutuufu ate ne kibeeramu n'obunafu obujulizi bwe beesembesezza. Olw'ensonga nti nno mu ebyo ebyayogerwako nti bya mu bubumbwa mulimu ate eby'obwetteeka nga byo bimanyiddwa bulungi nti byo byaki? Nti byo bya bwatteeka. Wabula ng'obwetteeka bwabyo si hadithi eno, obwetteeka bwabyo obujulizi bwe twesembesa ku bwetteeka bwabyo eno si ye hadithi gye tukozesa. Tukozesa ahadithi endala ezitali eno. Era byo tujja kuba tubyogerako nga tugamba nti kino kya bwatteeka, kino si kya bwatteeka, kino kya bwatteeka, kino si kya bwatteeka. Oba muntegedde bannange. Abamanyi bano bo baayagala okutulaga nti byonna ebyogeddwa mu hadithi eno ya Aisha nti ebintu kumi bya mu bubumbwa baayagala okutulaga nti byonna si bya bwatteeka wabula bya sunna. Wabula ne ng'amba nti ekigambo kyabwe ekyo kirimu obutuufu n'obutali butuufu. Obutali butuufu bwe buliwa kwe kuba nti mu hadithi eyo mulimu ebintu nabbi byemenya nga byo bya bwatteeka. Ekyokulabirako omubaka alayhi salatu wassalaamu yagamba nti wa ifa'u al-lihya, n'okulekako ekirevu mu basajja. Ekikolwa ky'okulekako ekirevu mu basajja kya bwatteeka, si sunna. Wabula ng'obwetteekwa bwakyo si ye hadithi eno. Eno hadithi si yenywezaawo obwetteekwa bw'okulekako ekirevu. Waliwo ahadithi endala ezinywezaawo obwetteekwa bw'okulekako ekirevu etali eno. Ntegerekese bulungi bannange, ntegerekese bulungi. Naam Sheikh. Wabula ate ebyo ebimenyweddwa mu hadithi eno nga tebyajjirako ahadithi endala bujulizi bulala bulaga nti bya bwatteeka, byo bisigala ku kikolo ekyokuba nti nno biri sunna. Ebyo byajjirako ahadithi endala nga hadithi ezo zinywezaawo okuba nti nno bya bwatteeka, zo zidda ku kiri ekyokuba nti nno byaki? Bya bwatteeka. Wabula ebitajjiddeko obujulizi bulala tusigala tugamba nti biri ki? Biri sunna. Barakallahu fikum. Kakati abamanyi bano beesembesa hadithi eno ya Abu Hurairata okulaga nti nno omuntu okuba nti nno yeemwa mu bitundu ebyensonyi ebyekyama si kya bwatteeka wabula kiri sunna, si kya bwatteeka wabula kiri sunna. Tayyib, eri ekigambo ekyokubiri
nga cho ekigambo kino kigambo ky'abamanyi babale, kigambo ky'abamanyi babale, era nga omumanyi gw'emmanyiiko gwe nasobola okufuna ku kigambo ekyo ali omu yekka eyagamba nti nno okwerongoosa okwemwa mu bitundu bino ebyekyama ebyensonyi kya bwatteeka. Ibnu Larabi rahimahullahu tabaraka wataala, Abubakar Ibnu Larabi rahimahullah gwe mmanyi eyagamba nti nno okwerongoosa oba okwemwa mu bitundu ebyekyama ekikolwa ekyo kya bwatteeka, wabula si kyaki, si kyaki, si kya sunna, si kya sunna. Era Ibnu Arabi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala ekituufu kini tisijjukira kitabo bigambo bino mwe biri, naye ebigambo mbijjukira ebimu ku byo. Ibnu Arabi rahimahullah yagamba nti ebintu byonna ebyogeddwa ebyo ebyamenyebwa fi hadha alhadithi mu hadithi eyo, kulluha wajiba, byonna bya bwatteeka. Ebintu byonna ebintu byonna wantaddewo ekigamba nti fi hadha alhadithi, okusobola okubigira nagamba nti kulluha wajiba, byonna bya bwatteeka. Okuba nti nno omuntu okay, Ibn al-Arabi rahimahullah yalaga nti ebintu byonna ebyamenyebwa mu hadithi eyo eya Abu Hurairata radhiyallahu anhu, naam, byonna byaki, byonna bya bwatteeka, tekuliiko kintu kyonna kya kyeyagalire. Tekuliiko kyonna kya sunna. So enviiri zino omuntu okuzeemwako kirimu ebigambo bibiri. Ekigambo ekisooka okuba nti nno okwemwako enviiri ezo kya bwatteeka, era bw'otakikola ofuna omusango ovunaanwa. Ekyo kye kigambo kya Imamu Ibnu Arabi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Wabula abamanyi abasinga obungi Bashafiiya, Bamalikiya, Bahanafiya, Bahanabira bonna n'abasigadde bagamba nti nno omuntu okwemwa enviiri mu bitundu ebyekyama ebyensonyi kikya bwatteeka, wabula kyaki, wabula kya sunna, kiri sunna. Barakallahu fiikum. Ebyo bigambo bibiri ebiri mu masala ago aga abaffe kiramulwa kitya omuntu okwemwa enviiri mu bitundu ebyekyama. Ekigambo ekisinga okubeera ekituufu ekigambo ekyokuba nti nno okwemwa enviiri mu bitundu ebyekyama si kya bwatteeka, wabula kiri ki, wabula kiri sunna. Ekyo kigambo ekisinga okubeera ekituufu. Era bodda mu sharuhu ya Imam Muslim kya Imam Anawi rahimahullah ojja kulaba nga Imam Anawi rahimahullah agamba nti assunna, ng'agamba nti assunna twakirabyewa bwe yali annyonnyola alistihdad, bwe yali annyonnyola alistihdad yagamba nti wawa hiya sunna,
نعم، الاستحداد هو حلق العانة وهي السنة باتو يا جماعة إمام النووي إنتي الاستحداد كويمو إنفيري ميتوندو بيتشاما إيرانغا إتشكول ويتشو cha sunna si chachi si cha wateka nam era ne wona bango genze mu almughni cha imam ibn qudama rahimahullah era ensonga yemweyo bwatu bwe yajogera imam ibn qudama rahimahullah tabaraka wa taala bali nti ate imam nawawi yatuka nokulaga nti ekikolwa ekigambo ekyo abamanyi bakyegattako ekigambo ekyo imamu nawe rahimahullah yatuuka okugamba nti amanyi bakyegattako nti omuntu okwemwa enviiri mu bitundu ebyekyama si kya bwateeka wabula kiri sunna wabula ekyo yakyogera oba oli awo nga akyogera mu perspective yakuba nti amanyi abasinga obungi kye kigambo kye baliko wabula eriyo abatono ennyo ab'olubatu abali ku kigambo ekigamba nti nedda ekikolwa ekyo kya bwateeka nga bwe tulabye Ibnu Arabi rahimahullahu tabaraka wa taala. Ensonga eno mbadde njagala tugimaleyo olwaleero tuleme okugiddamu olulala. Ekitabo nga tukironze seeka kiki nalimuguni wansi ekya Ibn Qudama osoose ne sharuhu ya gundwa nawe nga nataiji tebaziraga. Bechanze kuzisa kalala wano Tekinoloji si mwangu. Okalabye akakano wano agambye baddeni nga akala wahuwa sukakano wano naam agambye nti wa amma listihdadu fahuwa halqul ana sumiya istihdadan listimali wa nuwaggu listimali lhadidati wahiya lmusa wahuwa sunna wahuwa madha wahuwa sunna alistihdadu huwa sunna amakulu nti si kyaki si kya bwateeka wabula kiri sunna si kya bwateeka wabula kiri sunna barakallahu fiikum. Tulabye alistihdadu kyeki ne tulaba halqul aana kyeki ne tulaba al aana kyeki abaffe enviiri ezimera mu butuuliro bw'omuntu ziyingiramu al aana oba nedda ekyo tukinyonyo tukirabye kati ne tulaba obulamuzi bwa halqul aana okwemwako enviiri ezo mu bitundu ebyekyama kiramulwa kitya tugamba nti abamanyi abasinga obungi ng'oggyeko Ibnu Arabi rahimahullah bagamba nti okwemwa enviiri mu bitundu ebyekyama kiri sunna si kya bwateeka wabula ye Ibnu Arabi rahimahullah yagamba nti okwemwa enviiri mu bitundu ebyo ebyekyama kya bwateeka okwemwa mu bitundu ebyo ebyekyama kya bwateeka. Tayib katugende ku kawaira akalala katugende kawaira akalala nga kawaira ako ka kaifiyatu halqi al'ana omuntu yemwatya mu bitundu ebyo ebyekyama era yemweseeki yemwatya era yemweseeki yemwatya era yemweseeki katandike ne yemweseeki akozesa eki okweggyako enviiri ezo omubaka alaihi salatu wassalaamu bwe yali atugamba okweggyako enviiri ezo ezimera mu bitundu byaffe ebyensonyi teyatuteerawo equipment yonna nti eno gye mubanga mweyambisa nga mwerongosa mu bitundu ebyo eyo teyagituteerawo teyakomeka
kiki kye tulina kweyambisa nga twerongoosa mu bitundu ebyo ebyekyama oba ebyensonyi. So nga ate kaida etteeka litugamba nti al aslu ekikolo baqa'ul mutlaqi ala itlaqihi wa la yuqayyadu illa bidalil, kyonna ekibeera kizze nga kite tekikomekeddwa bakirese mu bbanga nga tebakikomese, tokkirizibwa gwe kuvaayo eri n'okikomeka okuggyako ng'oyina obujulizi. Naye w'oba nga tolina bujulizi, kiyina kusigala nga kite nga bwe kibadde nga tekikomekeddwa. Kati ki kye tulina okweyambisa nga twerongoosa mu bitundu byaffe ebyekyama ebyensonyi? Omubaka alayhi salatu wassalamu ekyiti yakikomeka, fe yatugamba twemwe twerongoose mu bitundu byaffe ebyekyama, mu bitundu byaffe ebyensonyi, n'atatukomeka ku ki kye tulina kuba nti nno tukola ki? Tweyambisa. Era y'ensonga lwaki nti abamanyi baffe abasinga obungi bagamba nti ekyo kyonna ky'obeera okozesezza mu kwerongoosa ebitundu ebyo ebyekyama kikkirizibwa. Ne bw'oba ng'okozesezza girita, oba ng'okozesezza makansi, ne bw'oba osaddeyo osazeewo kukuulayo obukuuzi, ng'osazeewo kukuulayo obukuuzi tekiyina mutawaana. Ne bw'oba osazeewo kukozesa jjinja lituyita annuura, nga bwe tugenda okukiraba ejjinja liyitibwa annuura. Ejjinja eryo gaabeerangawo edda, amayinja gano ge tuyita amazungu, naye ng'ejjinja eryo liwagalwa, baliteekako amazzi ne baliwagala. Kati mu kuliwagala ne libanga bw'onaalaba ejjirita oba akaso, then nga balyeyambisa mu kuba nti nno bakola batya? Peemwa mu bitundu eby'enjawulo ebimerako enviiri. Ntegerekese bulungi, ejjinja eryo baliyita annuura, nga annuura ly'ejjinja alhilsu, libeera lya tuyita ezzungu, libeera ejjinja lye tuyita ezzungu. Kati kyonna ky'oba okozesezza mu kuba nti nno weerongoosa mu bitundu ebyo sikiina mutawaana. Imamu Nawawi rahimahullahu tabaraka wataala wansi wano agambye nti nno, agambye nti nno, wakadhalika dhabtu fi qasi sharibi wa natfi libti, aina waagira waggulu wano waliwo katundu ke mbadde njagala naye wano nga sikalabawo seka kiramuko katono wansi ndabe. Wanatandisa okwogerako okusala enjala kati yambuka waggulu, yambuka waggulu waliwo ke njagala neera yambuka ate ono ikhtitan, ikhtitan naye nga kitabo kye kino kakati nteeraamu, nteeraamu annuura wano waggulu wano muwosakingira nteeraamu annuura, annuura awo teekamu annuura ra'u netta'u. Kirira tulabe wali naate kibadde ng'ekizze. Aha, sibe ebyo, waliwo ekirala, waliwo ekirala, waliwo ekirala, waliwo ekirala. Ne mfatu lbari ndoza mwekiri naye nga kigambo kya Imamu Nawawi rahimahullah. Tekamu wayajuzu binatfi wayajuzu bilqasri wanatfi wanura wayajuzu bilqasri wanatfi wanura. Agambye atya?
agambye nti walafdalu fihi alhalqu ekisinga okubeera ekirungi ng'omuntu yeemwa mu bitundu ebyo kubakola ki kubeera kwemwa nga yeeyambisa ekirita oba maadha shevas zino ze bakozesa weyajuzu bilkasi kikkirizibwa okuba nti n'omuntu yeemwa ng'akozesa makansi weyajuzu bilkasi kikkirizibwa omuntu okuba nti nno yeemwa ng'akozesa makansi nga takozeseza jirita wanatfu ne bw'aba asazeewo okuba nti naakola ki yeekuula bwekuuzi naamu nga yeekongola bwekongozi wanuura n'okuba nti naakola atya n'okuba nti nno akozesa ejjinja mu kuba nti nno yeerongoosa mu bitundu ebyo so omuntu teyakomekebwa ku kiki alina kukozesa nga yeerongoosa mu bitundu ebyo teyakomekebwa obusiraamu bwakimuteera ensonga bwakimuteera kyonna ky'aba asazeewo okukozesa akikozese kasita kiba nga kinaasobola okututuusa ku kigendererwa ekigendererwa ekyokuba nti n'omuntu naamu awantu eyo alongoosaayo Ibunu Kudama rahimahullah mu kitabu kya al Mughni yagamba nti wa bi ayi shay'in azarahu fala bas kyonna ky'abeera akozesezza okuba nti nno wa bi ayi shay'in azarahu sahibuhu fala bas kyonna ky'aba akozesezza okuba nti nno yeemwa mu bitundu ebyekyama enviiri ezo n'aziggyayo kyonna ky'aba akozesezza fala bas tekiina mutawaana oba akozesezza jirita oba akozesezza sheva oba akozesezza makansi oba akozesezza wakisi oba akozesezza maadha kwekongola oba asazeewo okukozesa makansi oba maadha asazeewo maadha okukozesa jjinja nga bwe tulabye wa bi ayi shay'in azaalahu saahibuhu fala basi kyonna nannyini kwerongoosa ky'aba akozesezza mu kiseera nga yeerongoosa tekirina mutawaana kubanga obusiraamu tebwakukomeka naam agambye atya agambye nti wal istihdaadu halqu laana ekiyitibwa istidaadu kwe kuba nti omuntu yeerongoosa mu bitundu ebyekyama wahuwa mustahabun si kyabwa tteeka wabula kiri mustahabu kikubirizibwa liannahu min alfitura olw'ensonga nti nno kyamu bubumbwa n'agamba nti wayafushu bitarukihi era omuntu afuuka ensiko bw'abanga asazeewo okuba nti n'enviiri ezo azireka ne zimera afuuka ensiko afuuka ensolo n'ebirala ebifaanaganakoe bityo agamba nti fastuhibbat izaalatuhu ne kiba nga kikubirizibwa kyagalibwa omukuba nti n'omuntu enviiri ezo azeggyako azeerongoosaako wa bi ayi shay'in azaalahu kyonna ky'aba akozesezza okweggyako enviiri ezo fala basi tekirina mutawaana lianna almaqsuuda izaalatuhu olw'ensonga nti ekigendererwa kuggyayo nviiri ezo ziveeyo zibe nga tezikyaliyo ntegerekese bulungi bana etegerekese naam tayib kakati tewaliwo equipment oba tool emanyiddwa kuva ku nabbi nti nabbi yagamba kino tekiriiwo nti nabbi yagamba kino kitulina okukozesa nga twerongoosa mu bitundu ebyo ekyo tekiriiwo kyonna ky'oba okozesezza okwerongoosa mu bitundu ebyo kikkirizibwa tekirina mutawaana seeka newe kuba kukulayo obukuzi iye newankubadde nga ate alhalqu afdal okuba nti nno omuntu weemwayo obwemu kyekisinga obuki kyekisinga obulungi barakallahu fikum nga bworaba bwe tugamba munafsu ibki tunaba tutuuseeyo mukwekola ki mukwerongoosa mu nkwawa zino okwekuulayo obwekuzi kyekisinga obulungi okusinga okwemwayo naye ng'ate n'okwemwayo kikkirizibwa kati ne mu bitundu ebyensonyi ebyekyama okwemwayo kyekisinga obulungi naye ng'ate n'okwekuulayo obwekuzi kikola kitya kikkirizibwa era kyova olaba wano ng'agambye nti kiira li abi abdillah imaamu ahmad rahimahullah taata wa budalla baamugamba nti tara an yaakhudha arrajulu silfatahu bilmiqrab owange ggwe taata wa budalla bagamba imaamu ahmada nti olabanga omuntu mu kiseera nga yeerongoosa mu bitundu ebyekyama yandibadde akozesa makansi naam bilmiqrab ng'akozesa makansi wa illam yastaqsi omuntu mu kiseera ng'abadde ali mu kwerongoosa mu bitundu ebyaki ebyekyama yandibadde akozesa makansi kino ate kigambo nze mbadde sikimanyi nti baamubuuza imaamu ahmad rahimahullah nti omuntu ng'abadde
ترى الرجل يحلق عانته ومسجل سيجاره ده ألي مكويموا مبيتوندو بيه إبيه شاما أكوزي سي ألي مقراض أكوزي سي مكانسي مكوانتي ناكوزي سي بيتوندو ماذا يمو مبيتوندو إبيه شاما يقام أنت أرجو أن يجسي نسوبي لو كوانتي واكوزي سي مكانسي كمو كورا كتيا كمو مالي ساقالا ويرا بيه نتينو إيه كورو مكويرو نغوزي مبيتوندو إبيه جيريتا إيه جيه كورو kati wano bamubuuza nti ate singa omuntu aba akozesezza makansi ekyo kiri kitya yagamba nti arju an yujzia nsuubira okuba nti nno bw'akozesa makansi kimumalira kati takibanga yeerongosezza ekigendererwa kiba kimaze okutuukirira ntegerekese bulungi insha allah qiila bamugamba nti ya aba abdillah owange gwe taata wa abdallah ma taqulu fi rajuli idha natafa anatahu ate singa omusajja abeera yeekuddeyo bwekuza enviiri ezo mu bitundu bye byaki bitundu byo ebyekyama qaala yagamba nti wahal yaqwa ala hadha ahadun bannange waliwo ayina amaanyi ku ekyo nga yasobola okwekuulayo enviiri ezo mu bitundu ebyekyama waliwo asobola okukola ekyo ekyo teyakibuuza mu mbuuza yakutamwa wabula yakibuuza mu mbuuza yakola ki yakwewuunya nga ye alaba nti okwekuulayo obwekuuzi enviiri ezo mu bitundu ebyekyama kiruma naye singa wabanga waliwo asobola okukikola nga tagenda kulumwa tagenda kukosebwa tekirina mutawaana naye aba alese ekisinga obulungi ekisinga obulungi kye kiriwa okwemwayo obwemi okwemwayo obwemi bana ebitegerekese bulungi so tewaliwo kyuma kiri special kimanyiddwa nti kino kye tulina okukozesa mu kuba nti nno twerongoosa mu bitundu ebyo waliwo ekitabo kye nasomamu naye wallahi ngezezaako ne kinoonya olwaleero ekitabo kimbuze sijjukira kitabo ki n'omuwandiisi simujjukira naye nasomamu nga balaga gezezaako kinoonya mbuzi nga omuwandiisi oyo yalaga nti omuntu bw'abanga abadde yeemwa mu bitundu ebyo ebyekyama atandikire wano ku tahta surra wansi w'ekkundi ekkundi wansi waalyo woba otandikira mu kwerongoosa enviiri ezo ezimera wansi w'ekkundi zonna zirongooseewo then bw'omala okulongoosawo enviiri ezo otandikire ku sayidi yo eya ddyo otandikire ku sayidi yo eya ddyo omweyo enviiri eziri sayidi eyo then bw'omaliriza sayidi eyo eya ddyo olyokoddeko sayidi eya kkono ekyo nno ng'akyogera nga yeesembesa hadithi aisha radiallahu anha kaana rasulullahi salllahu alaihi wasallama yujibuhu attayammun fi tanaulihi wa tarajulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kullihi wano omuntu aba ali mu kwerongoosa ng'ali mu kwetukuza ntegerekese bulungi kati ate omubaka alaihi salatu wassalaamu yeegalanga nnyo okusoosowaza sayidi eya ddyo mu kwetukuza bwe yalinga afuna ewuzu yasookanga mukono gwa ddyo n'alyoka azzaako ogwa kkono n'asoosa okugulu okwa ddyo n'alyoka azzaako okwa kkono haakadha bwato bwe yakolanga omubaka alaihi salatu wassalaamu yasoosowazanga nnyo sayidi eya ddyo nga yeetukuza era tujja kukiraba nti abamanyi abamu bwe baali boogera ku kusala enjala buti omuntu bw'alina zisala bagamba nti atandike n'omukono ogwa ddyo alyoka azzeeko omukono ogwa kkono abamu ne batuuka n'okukisussa ne bagamba nti nno bw'abanga ali mu kusala enjala z'omukono ogwa ddyo atandike n'olugalo luno oluli ku sayidi eya ddyo ng'atandikira ku ludda lwa sayidi eya ddyo nga bwe tujja obbiraba insha allah bwe tunaaba tutuuse ku takulimu l adfaru okuba nti n'omuntu asalako enjala kati olw'okuba nti omubaka alaihi salatu wassalaamu yasoosowazanga nnyo sayidi eya ddyo omumanyo naye kweyasinziira okugamba nti ddo omuntu bw'abanga yeerongoosa mu bitundu ebyekyama atandike ne sayidi eya ddyo alyokaddeko sayidi eyaki alyokaddeko sayidi eya kkono alyokaddeko sayidi eya kkono eyo ye kaifiya yokka gye nalaba eyajjira mu bitabo barakallahu fikum eyabutya omuntu bweyeekola ki bwe yeerongoosa mu bitundu ebyo ebyekyama tugambye nti akozese kyuma ki kyonna ky'aba yeeyambisizza kasita kimuyambako okutuukiriza ekigendererwa sharia kye yali enoonya mu kuba nti nno omuntu ajjayo enviiri ezo
okuva mu bitundu ebyaki ebyekyama kyonna kyabakozesezza enviiri ezijjayo tekirina mutawaana, tekirina mutawaana. Ekyokubiri yeerongoose atya? Yeerongoose nga bw'owulidde, siggamye nti eyo sunna, siggamye nti eyo sunna, wabula yengeri gye nnaakalabako eyajjira mu bitabo by'abamanyi. Wabula omuntu wa ddembe okusalawo okwerongoosa nga waaba akoze atya, nga waaba ayagadde, kubanga omubaka alayhi salatu wassalamu teyakikomeka. Oli wa ddembe okwerongoosa ng'otandikira ku sayidi eya kkono, oli wa ddembe okwerongoosa nga ng'otandikidde mu butuuliro, oli wa ddembe okwerongoosa ng'omusajja otandikidde ku mpitigo, oli wa ddembe okwerongoosa mu ngeri yonna gy'oba oyagadde. Barakallahu fikum. Ekikulu kutuukiriza kigendererwa kya shariya ekyokuba nti n'enviiri ezo zijjayo ne zivaayo. Bannaye ntegerekese bulungi. Sikugambye nti okutandikira ku ddyo esunna, omanyi abantu abamu bitegeera bubi. Sikugambye nti okutandikira ku ddyo esunna, wabula y'engeri yokka nze gye nnaakalaba mu bitabo by'abamanyi gye baaleeta butya omuntu bwa yeerongoosa okuva okweggyako enviiri ezo eziri mu bitundu bye eby'ekyama. Naam. Ekiddako tulabye istihdadu kye ki, halqul'aana kye ki, al'aana kye ki, abaffe enviiri ezimera mu butuuliro bw'omuntu ziyingiramu al'aana. Okweggyako enviiri ezo ezimera mu bitundu by'omuntu eby'ekyama kiramulwa kitya? Obulamuzi tubulabye. Ne tulaba engeri omuntu gye yeerongoosaamu ebitundu ebyo eby'ekyama n'aggyayo enviiri ezo ezimerayo. Ne tulaba ne tool omuntu gy'alina okweyambisa nga yeerongoosa mu bitundu ebyo eby'ekyama. Tugenda kusembyayo kino, ndaba nga tewali kisigaddeyo okuggyako kyo. Abaffe katubyogereko wamu, ndowooza katubyogerereko wamu. Abaffe singa omuntu alwala n'aba nga tasobola kwerongoosa kweggyako nviiri ezo ezimera mu bitundu bye eby'ekyama, akola atya? Singa omuntu alwala asobola okusanyalala oba okulwala obulwadde obulala bwonna n'aba nga takyasobola, kuba nti nno la yastati'u an yahliqa anatahu, nga tasobola kuba nti nno yeemwako enviiri ezo ezimera mu bitundu eby'ekyama, omuntu oyo akola atya? Omuntu oyo akola atya? Okwanukula nti bw'abanga ddala omuntu oyo talina busobozi bukozesa kintu kyonna, kuba nti nno yeggyako enviiri ezo ezimera mu bitundu eby'ekyama nga talina busobozi bukozesa kintu kyonna, bw'abanga alina omukyala oba omwami, omukyala w'oyo amulongoosa, omwami w'oyo amulongoosa, bw'abanga talina mukyala, talina mwami, omusajja oyo afuna musajja munne n'amulongoosa mu bitundu ebyo naye n'atazika, omukyala oyo afuna mukyala munne n'amulongoosa mu bitundu ebyo wabula n'atazika. Oba kyenjogera kitegerekese bulungi? Na bitabuseemuko bana ebintu okuzika. Okuzika is the worst of the two evils. Aha. Ozise enviiri ezo bannange bwe zimera ne ziyitirira zitandika okuvaamu olusu, ziwunya, zivaamu olusu, omuntu n'atandika okuwunya nga ne bw'anaaba abeera awunya, nga ne bw'anaaba abeera akola ki? Abeera awunya. Kati abantu abamu mu bugayaavu bwabwe n'obutaagala kwerongoosa mu bitundu ebyo, anaaba bulungi nnyo, bw'amala okunaaba ne yeekubayo akawoowo. Kati bwe yeekubayo akawoowo ate n'alyoka agatta ekivundu ku kivundu
n'alyoka atandika okutambula mu bantu ng'awunye kala lume, yanaabye talina budde ye bwemwa, n'alyoka akwata akawoowo ne yesipuleyinga ng'alinga afuyira ebyenjoba ebyo, okitegedde? Kati n'alyoka atambula mu bantu nga yenna akyumuka awunya. Ntegedde? So ebitundu ebyo bannange omuntu yandibadde tabiganya kuba nti nno enviiri ziyitirira mu byo. Kyabulabe, kyabulabe, si nviiri za mu nnyindo nti zigenda kukwata ki? Zigenda kukwata obuwuka obw'obukyafu. Ezo enviiri omuntu asaanidde azeemweyo aziggyeyo. Waakiri mu buli wiiki ekyakikola omulundi gumu, aleme kuzika. Ekyo kye kitwawula ku nsolo. Ekyo kye kitwawula ku nsolo. Ensolo zo zibeera n'enviiri ssaawa bina ssaawa bina. Naye ggwe omuntu tateekeddwa kuba nga nsolo. Era y'ensonga lwaki nga bwe tujja okukiraba mu maaso eyo insha Allah nti enviiri zino zimera ku magulu. Enviiri ezimera ku magulu, ezimera ku mikono, ezimera ku kifuba. Singa zikula ne ziyitirira ne zituuka okuba nti nno zirabika bubi, zifaanana bubi, zitereka obukyafu n'ebifaanagana kuwa ebityo, okubirizibwa okuba nti nno enviiri ezo zeggyako. Kasita ziyitirira ne zitandika okufaananya ng'ensolo, okubirizibwa okuba nti nno enviiri ezo okola otya? Oziggyako. Wabula singa zibanga tezituuse ku haddi eyo ekufaananya nsolo, awo tekiina mutawaana okuzirekako. Tekiina mutawaana okuzirekako. Ntegerekese bulungi? So fa abantu Allah tabaraka wa ta'ala yatusukkulumya ku bisolo, ebisolo tebyemwa, naye fa abantu enviiri ezimera mu bitundu byaffe ebyo ebyekyama eby'ensonyi tulina okuzimwayo bannangi. Mu buli wiiki waakiri okikola omulundi gumu. Bw'oba tosobodde kikola mu buli wiiki, kale tosusse ennaku 40 nga bwe tujja okulaba hadithi ya Anas ibn Malik radiyallahu anhu maasaawo. Kati singa omuntu aba talina busobozi bwerongoosa mu bitundu ebyo, afuna mukyala we n'amulongoosa mu bitundu ebyo, oba okufuna omwami we n'amulongoosa mu bitundu ebyo, ekyo nno nga sina kyansonyi. Mu hadithi ya Bahz ibn Hakim an abiha an jaddihi radiyallahu anhu, omusajja yajja eri omubaka alayhi salatu wassalam n'amugamba nti ya rasulallah, owange ggwe omubaka wa Allah, obwerere bwaffe ma nati minha wa ma nadharu, baani abateekeddwa okubulabako, baani abatateekeddwa bulabako nga tulina obubakweka? Omubaka alayhi salatu wassalam n'amugamba nti ihfaz awrataka, kuma obwerere bwo, illa min zawjatika au ma malakat yaminuka, kuma obwerere bwo okuva ku bantu bonna. Toganyanga omuntu yenna okulaba ku bwerere bwo, okujjako ng'omuntu oyo mukyala wo, oba okuba nti omuntu oyo milkul yamin, milkul yamin. Naye abatali abo ababiri toganyanga omuntu omulala yenna okulaba ku ki? Ku bwerere bwo. Nekiba nga kitegeeza ki? Nti mukyala wo ggwe omwami akkirizibwa okulaba obwerere bwo, ate era naawe omukyala omwami wo akkirizibwa okulaba obwerere bwo, tebumuziira kubulaba era okubumulaga tekibalibwa mu butakuuma bwerere. Nti akakati engeri gy'olaze ebbaawo obwerere bwo kati gwe tokuumye bwerere bwo, nedda omwami wo ayina right eraba obwerere bwo. Naye abantu abasigadde hadithi iyo sheka agibalaze, Bahz ibn Hakim an abiha an jaddihi agamba nti ya rasulallah awratuna ma nati minha wa ma nadharu, obwerere bwaffe baani abayina obulabako ne baani abatalina bulabako nga tulina obubakweka. Nabbi n'agamba nti ihfaz awrataka, obwerere bwo bukweka abantu bonna bukuume, illa min zawjatika, okujjako nga mukyala wo au ma malakat yaminuka, oba aba abafi oyo afugibwa omukono gwo ogwa ddyo, amakulu omuzaana
bana bawambiddwa mu lutalo ntegerekese bulungi ne bafuuka abazaana bammwe mukkirizibwa okuba nti nno mubalaga obwerere bwammwe kubanga babeera nga bakyala bammwe newankubadde nga temubawa mahari ntegerekese bulungi fayibu kakati olwa hadithi eyo tugamba nti omusajja singa alwala n'aseega naaba nga takyasobola kwerongosa mu bitundu ebyo ebyekyama ebyensonyi mukyala wa kimukolera omwami wa kimukolera bw'aba nga omuntu ono talina mukyala nga talina mwami awo olwa haaja ne daruura kubanga la waajiba maa alajizi teriiyo kyabwatteeka ku muntu ebbanga lyamala nga takirinaako obusobozi ekintu bwe kiba nga kyabwatteeka naye ggwe n'oba nga tokirinaako obusobozi ekintu ekyo tekibeera kyabwatteeka ku ggwe paka lw'onaafuna obusobozi ku kyo la waajiba maa alajizi teri kyabwatteeka ku ggwe ebbanga lyomala nga tokirinaako obusobozi wala muharama era teriiyo kyabwatteeka ku muntu teriiyo kya haramu ku muntu illa agambye wala muharama maa daruura teriiyo kya haramu ku muntu ebbanga lyewamala nga waliwo ki waliwo obwetaavu kasi tekibanga ekintu okirinamu obwetaavu n'otunula eno n'otunula eri nga tolina kirala ky'osobola kweyambisa okuggyako ekyo ekiri haramu tugamba nti ekiri haramu ekyo ky'oba okozesa kubanga omaze emaze n'otunula n'otunula eri n'olaba ng'ofundiriddwa oli mu kanyigo oli mu katu tolina kyakusalawo kirala kyonna okuggyako okukozesa ekyo ekiri ki ekiri haramu ntegerekese bulungi ekintu ekyo mu kaseera ako mu mbeera eyo gy'oba olimu eya daruura kiba sikiri haramu gy'oli ntegerekese bulungi bannange kakati olwa haaja olw'obwetaavu obuliwo ne daruura eriwo tugamba nti bw'oba tolina mukyala tolina mwami funa musajja munno gwe omusajja akulongoose mu bitundu ebyo ebyekyama funa mukyala munno gwe omukyala akulongoose mu bitundu ebyo ebyekyama seekankeberera mu al inswaf ekya imamu al mardawi kyetugenda okufundikira nakyo biidhinillah al inswaf kya imamu al mardawi banaye tumaliriza kino kye kisembayo tuve wano biidhinillah. Okirabe seeka? Al insaf. تكريم تكريم سيكاف الدكو طيب مع الإنصاف إمام المرداوي رحمه الله يقام من ابتلي بخدمة مريض وموت ينا agezesebwa n'okuweereza omulwadde amakulu n'okulabirira omuki n'okulabirira omulwadde n'oba nga yegwe alabirira omulwadde yegwe subhanallah eyalwaziza omulwadde ndooza mu Buganda webakiyita eyalwaziza omulwadde amuliko amulabirira amufaako teeka okomyewo نعم شيخ الإنصاف كإمام المرداوي سيكا كاتنوني زي مو مؤلف المرداوي متدم نعم بامليسه اسيبو كتكا ماني بتوليا بخدمة مريضي
من ابتلي بخدمة مريض تيتشا وانسي وتسمير موسيقى فائدة: من ابتلي بخدمة مريض أو مريضة في وضوء أو استنجاء أو غيرهما نقابو فحكمه فونولا حكم وهي ناقز السدوة نكبر أنت جاورز مرد يا روازيزة مرد مامي بامتشارة في وضوء أو استنجاء أو غيرهما فحكمه حكم الطبيب في النظر والمس mukubeera nti amuyambako abayambako okufuna wuzu n'okubalongoosa mu bifo ebyewala oba ebitali ebyo fahukmuhu ennamula ku muntu oyo hukmu ttabib yemu ennamula y'omusawo fi nnadhari walmas mu kubeera nti omusawo atunula ku ebyo oboolyawo byatakkirizibwa kutunulako mu mbeera za bulijjo n'okukwata ku ebyo byatakkirizibwa kukwatako mu mbeera eza bulijjo nasu alaihi يتشكونك وكذا لو حلق عانة من لا يحسن حلق عانته نبوش تيونو كوبيل انت ايام سينغا وكستال انفيري ازو زيتولي مكوغيراكو ازا بيوبز ازي سالي رويو ايام باكو يتصبر كويسا لابرونجي كويموا نص عليه نتشو يتشكونك وقال ابو الوفا قوله نعم لوزا بيبي الشيخ بيبي كاكاتي نونيا كنت تبى تشتا مغني المحتاج مغني المحتاج مغني المحتاج انت ايه كم انت مغني المحتاج تكلم انت واعلم ان ما تقدم واعلم ان ما تقدم من حرمة النظر تلك من حرمة النظر واعلم إيه أن تيجي ما تقدم من حرمة النظر والمس هو حيث لا حاجة إليهما كمانية انت بيكول امبدي مكبير انت تشيلي حرام وكتنرا وبكواتا كوي بيوتاكيري زبكواتا كو ايشو نو تشيكولا نغتي والي وبويتافو بواتشو أما كل حاجة ملحة نغا necessity ضرورة اسمبلا يدارا وكبير انت ولابا وبكواتا كو وأما عند الحاجة وبلا سنجل نسيسيتي باو فالنظر والمس مباحان لفصل وحجامة وعلاج أو بباب فوسنتي بكريزيوا لفصل فصل سيماني نيبيو ناندوزا إبيبيسا تبيو نابيلي كوغيرا كو تريتمنت وكو جانجابو موندو مكورو ولو في فرج نوتيبا انتي مبويري ليلة kubwerere bw'omuntu bw'otalina kukwatako oba okulaba lilhaja kasita wabaawo obwetaavu almulji'a ila dhalik obututwala ku ekyo obutufosinga kubeera nti tukola bwe tutyo lianna fi tahrim hinaidhin harajan olw'okuba nti ali okusigala ku kikolo ky'okubeera nti kiri haramu awo kirimu haraj obuzibu فللرجل مداواة سيكا المرأة او وعكس نسكو مان سو مونتو سينغا باتي يا سيغا يا روالا غدالا موتوف تاسورا كويرو نغوصا كومفيري كوبا مو بيتون دي بيه شاما فوغا مانتي موشارا وي وابانغا مولينا يا مورونغوصا انفيري مو بيتون دي بيه او موامي وي وابانغا مولينا وابانغا تالينا ديني او مونتو مرارا موليو كومبي مونتو مرارا موليو كومبي مباساجيا ya wabanga musajja ya murongo osa mu bitundu ebyekyama omuntu amuli okumpi mbakazi wabanga mukazi ya murongo osa mu bitundu ebyo ebyaki mu bitundu ebyo ebyekyama ntegerekese bulungi bannange
ekyokubiri Nah. omuntu okuba nti nno oli alaba ku bwereere bwe oba n'abukwatako lihajatin muliha nga waliwo obwetaavu obw'amaanyi obubumukwasaako obubumulabisaako ekyo obusiraamu tebukirinaako mutawaana abo akkirizibwa obulabako lwa haja awo abakkirizibwa okulabako olwa haja eri muliha obwetaavu obw'amaanyi obulabiseewo ntegerekese bulungi kati ng'okuba nti musawo abasajja abasinga obungi bakitamwa okuba nti bakazi baabwe bazaalisibwa baki bazaalisibwa basajja naye oluusi obwetaavu busobola okubaawo naye nze sinababbulabawo kubanga abakazi abasobola okuzaalisa abakazi bannaabwe webali tubalina kati nze mutuufu sinalabawo bwetaavu bwakuba nti omusajja azaalisa omuki okuggyako ng'abamu bwe babigiraagira awo bwate kakati asobola okuba nga mudwali specialist aliwo okategedde naye era tugezaako kubanga addarura tuqaddaru bimaatha biqadiriha asobola okulagirira bwe kiba nga kisoboka nga waliwo omusawo omulala omukyala asobola okukola ekyo n'amulagirira nti kati kulabuoti okategedde naye bba abakyala balina obusonga songa mbu ate abasajja bazaalisa bulungi bakwata bulungi bakuwembejja bakola batya ebirala bifaanaganako ebintu naye omukazi yandibadde azaalisa mukazi munne kubanga abakazi abazaalisa mu Uganda mwe bali bajjudde bakubyeko n'amasomero agabasomesa okuzaalisa gakubyeko n'ebirala bifaanaganako ebintu naye singa kale kiba nga weekiri nga balula ezze omusajja yaaliwo yasobola okuba nti naakuzaalisa awo mu mbeera eyo obusiraamu bumukkiriza okuba nti naalaba ku bwereere bwo naye okuba kukwata tooki n'akola atya n'alengera amagumba omwana tegamunyige n'ebirala bifaanaganako ebityo akkirizibwa okuba nti naakola atya akkirizibwa okuba nti nno ate abikola so olwaleero ndooza awo tukomye kyetwandibadde tusembyayo abaffe enviiri zino najisi singa omuntu aba azeemweddeko zifuuka najisi oba nedukwanukula nti enviiri ezo tizibeera najisi wabula zitwala obulamuzi bwe bumu n'enviiri zino ezikola zitya zino ezibeera ku mutwe nebitundu ebisigadde eby'omubiri gw'omuntu enviiri ezo tezibeera najisi barakallahu fiikum okujja kati nga lwayina ekibuuzo ku nviiri ezo naye ndabanga abyogedde byonna okujjako ng'oli ayina kibuuzo sekakyeyune yabadde abuuza sekakyeyune nesebo waalaikumu ssalaamu warahmatullahi wabarakaatu ekibuuzo kyange kigamba nti waliwo ogambidde nti ekyokukozesa si kikomeke mpaka okukiyita alistihdad kyali tekiraga nti kyetukozesa kirina okubeera kya kyuma anti kaakati istihdaadu n'amala n'agamba nti halqu l'aana n'amala n'agamba nti halqu maatha okujja ku kyembadde nerabiddeera ekirala mu halqu wano waliwo ebintu biri bibiri oli wadde mbo enviiri ezo zisalirayo ozimwereyo ddala zonna ne ziggwayo oba okukendeezaako obukendeeza ne ziba nga si nkulu nnyo nga si mpanvu nnyo wabula ekitakkirizibwa kwe kuzirekera ddala ne zisakaatira waliwo omukyalo omu allah amusaasire yajja bambi n'ambuuza ekibuuzo kyali kya nsonyi naye inna allaha la yastahi min alhaqi omukyalo oyo yajja n'ambuuza ekibuuzo nti waliwo nyina omwami wange naye omwami wange ono ye ate ayagala nnyo okuba nti nno seemwedde kimusanyusa nnyo nga seemwedde ayagala nnyo okubeera nange nga siri mumwe okitegedde ekigambo ekyo seeka ekintu ekyo kiramula kitya owulidde kaakati omusajja simanyi kiki kyobeera oyagala mukazi kuba nti nno si mumwe simanyi sanyu wuulijja owulidde simanyi ddala musajja wojja sanyu bwekuba nti nno mukyala we atuula bw'ati okategedde n'agaziwamu nga ddala mu butuufu si mumwe n'owulira essanyu nga mulimu mutima likutta okategedde ng'owulira oyagala nabakukwateko tofe essanyu nga mukyalawo si mumwe okitegedde ekigambo ekyo abasajja mwebali nga ye ayagala mukyala we nga si mumwe mwebali nga ye mukyala we amwagala si muki nga si mumwe naye ekigambo ekyo si kituufu era kirimu okuba nti nno omusajja ayamba ku mukazi obutatuukiriza sunna ya mubaka alayhi salatu wassalaamu bali sunna y'abannabbi bonna bali kirimu okuba nti nno omusajja ono ayamba ku mukazi ono obutateeka mu nkola
enkola ey'obuntu ey'obubumbwa ogamba otya mukyala wo nti saagala weemwe ogamba otya mukyala wo saagala weemwe ekigambo ekyo si kituufu baganda bange si kituufu omukazi ateekeddwa okwemwa n'omusajja ateekeddwa okwemwa oli waddembe enviiri ezo zimalirayo ddala oba okukendeezaako ne wasigalayo ki ne wasigalayo obutonotono obutonotono bannaye munansonyi ga byansonyi binene naye siina kyabbakolera nange webityo bizze bwebityo birabise webityo bizze okitegedde sekashiraf kyeyina kyoyogeddeko tugambye nti omubaka alayhi salatu wassalaamu tiyakomekamu istihdaadu al istihdaadu ngaera bwowulidde abamanyamu bagamba imaamu ibni hajar asqalani rahimahullah yagamba nti ekyo kyakozesebwa mu mbeera ya kinaaya omubaka alayhi salatu wassalaamu ensonyi zaamukwata okukozesa ekigambo kyennyini ekituufu kyeyandibadde akola atya kyeyandibadde akozesa wabula n'asalawo akozese ekintu ekyali ekikozesebwa abantu mu kwerongosa mu bitundu ebyo ghaliban ng'abantu abasinga obungi kye bakozesa mu kwerongosa mu bitundu ebyo kugamba nti al istihdaadu olw'okuba nti nno mu kiseera ekyo ghaliban abantu baakozesanga jirita okuba nti no bakola batya beemwa mu bitundu ebyo naye sigamba nti nno okozesa ejirita nti kyekyokka ky'oteekeddwa okukola otya ky'oteekeddwa okuba nti nno okozesa ekikulu kuba nti nno enviiri ezo zikola zitya enviiri ezo zivaayo ne ziba nga teziriiyo n'oba muyonjo notabeera nga nsolo kusakatira kukola nsiko n'ebirala ebifaanaganako ebitya n'ebirala ebifaanaganako bwe bityo oba okozeseza wakisinga bwendaba abamukozesa ennaku zino oba maatha okozeseza mayinja nga webagakozesanga edda nazzikuno oba okozeseza maatha makansi owulidde makansi eyinza obutasobola kuba nti emalirawo ddala enviiri ezo nyina nabadde nsoma nga balaga nti ate waliyo n'empeke empeke ezo saazitegedde na obubu naye nga empeke ezo mbuzeeyambisibwa mukuba nti naate balongoosa kiziba zitya ezo bannange nzinga sizimanyi sikiwulirangako nyina wensonyi al hububu oba abantu bazikozesa ne batamera nviiri mu bitundu ebyo oba bazikozesa sikitegedde butuufu nange saategedde empeke ezikaaki ezo naye nga ensonga bwetyo bweri barakallahu fik barakallahu fikum jazakumullahu khair bannange wali ayina ekibuuzo omulala kyonna ky'oba okozeseza ajati madiina okuba nti n'enviiri ezo zivaayo tekiina mutawaana kikkirizibwa ibunu kudamu rahimahullah yatugambye nti wa biayi shaiin azalahu saahibuhu fala bas kyonna omuntu kyaba akozeseza okwejjako enviiri ezo tekiina mutawaana kasita kiba nga tekigenda kukola ki nga tekigenda kukosa ng'ate kigenda kuyambako okutuukiriza ekigendererwa ekyokwejjako enviiri ezo oba okozeseza kuriimu oba okozeseza biki oba biki kasita enviiri zikola zitya zivaayo ate kyokozeseza nekiba nga tekigenda kukola ki nga tekigenda kukosa yes the hair stops growing ndo nga bakozeseza empeke waliwo abakozesa empeke ndowooza enviiri ezo ne ziba nga tezikyasobola kumera ndowooza kyekitegezebwa mu mpeke gyeziri empeke ngaomuntu bwazimira taddamu kumera nviiri naye kyesimanyi n'ezokumutwe oba za mu bitundu bya kyama byokka ebyo banaye ndowooza wali n'omumulala alina kibuuzo ku nsonga eyo جزاكم الله خيرا وبارك فيكم كده وفي إن شاء الله تجاكو سبق رأس وبدين قول جيكال بارك الله فيكم رينزن يسب بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا تجاكو لبقى نولنا قوين شا ساوى زيزم إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وصلي بلونج وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته